Erinnya nze Nansubuga Sarah, nga ndi muweereza mu kitongole kya Buganda Land Board, era nga nvunaanyizibwa ku kusomesa abantu ba Kabaka wamu n'okubakunga, naddala okujjumbira enteekateeka nga zino gye tutambuliddemu kaakati wano olwaleero e Nakifuma wano ku ggombolola. Buganda Land Board omwezi guno gwonna ogw'ekkumi tugumazeeko nga tuli mu kampeyini ya Weetereeze. Kampeyini eno twagiyise eya Weetereeze olw'okuba nga twetaaga okutereeza ebiwandiiko by'abantu ebimu byataataagana mu ngeri y'amasimu, tekubaddeeko ndagamuntu, na bwe gutyo twetaaga kopi z'endagamuntu zibeere nga zigenda ku files zaabwe. Niini eno yeetaagisa nnyo ku biwandiiko by'abantu bwe tuba tubikolako. N'olwekyo y'ensonga lwaki, y'emu ku nsonga lwaki kampeyini eno weeri. Bangi ng'olwaleero wenkoledde wano e Nakifuma, weesanga nga ebiwandiiko by'akuleetedde ku ebyo by'alina ebyamuweebwa emabega mu 2015 we twabawandiisiza mu kikungo, olwaleero ennamba z'amasimu baazikyusa, n'olwekyo nga balina mpya. Ebyo byonna twetaaga okukola update ku files z'abantu ba Kabaka, tubeere nga buli kimu kitambula kinnawadda. Kiberu Kagwa okuva mu Buganda Land Board, nga ndi wano ku ggombolola y'e Nakifuma Mukono, nga tuli mu nteekateeka y'okusisinkana bakilayinti baffe abali ku ttaka ly'Obwakabaka, naye ng'ekigendererwa kya kampeyini gye tulimu kwe kukubiriza omuntu waffe nga alina ebiwandiiko bye eka bye twamukolerako nga tumuyingiza ng'ali ku ttaka ly'Obwakabaka. Tuddamu nate okumuyita okuddamu okwetegereza nti by'alina eka naffe bye tulina. Mu kampeyini eno etuyambye okulaba nti beekebedde abamu beesanze nga ebiwandiiko tebyayingizibwa bulungi olw'embeera gye twalimu nga tubayingiza mu bungi, abamu file numbers nga ze balina nga si ze tulina, abamu nga ebiwandiiko endagaano tezaatuukana bulungi, so tubawadde amagezi ne tuddamu okubayingiza buto. Abamu badde nga beerabidde ddi lwe baakoma okusasula busuulu, abamu twongedde n'okubawa amagezi ak'okupunta ebibanja byabwe. Guno gwe mukisa gwe bafunye okujja ne basisinkana abakozi b'ekitongole, ne twongera okufuna omukisa okusisinkanako nabo, omukisa gw'okumanya busuulu bw'ebibanja bwenkana ki, ebyokupunta balina kusasula ssente mmeka. Abamu nga n'ebiwandiiko tetwabiyingiza ne tufuna omukisa gw'okuddamu okubiyingiza.